tuba twagala nnyo okusigala ku mudigido kulagirira buli kaseera wetere wanda mwandu kikuku kikasima kati bwolabe kubanga olaba eyo summit olaba n'abantu beeyogera ennyombo omwoyo muyimbi okubeera owakabi alina okugenda kumanyako bagamba cricket oval kati wali ofuna cricket oval nga 3 okufuna wali ekifo ekimu wagaze okusinga cricket oval ebbanga lyonna ensezze basaba ne bagamba muteekere ekinyanya yanga ku cricket oval mu kibuga wakati toyanze ekitulemesaawo tewakeesa kyokka fe ate endongo yaffe ekeesa batufunire ekifo ekisobola okukeesa nga tusobola okukuba endongo okuva ku makya n'enkeera ku makya ssaawa nga 3 fe weetuli abantu webali tubalina we have the numbers Ayi Ssabasajja twazikemu Lubiri bene tukusaba otwazikemu ku Lubiri tufuneyo ba mwezi gwa 4 oba gwa 5 Ayi Ssabasajja tukoola ab'endongo y'ebinyanya bano abatwogerera mbu manya tusobola kujuza cricket oval bajje bale kubanga mu Lubiri ofuna cricket oval nga 7 okufuna Olubiri kati tusaba ayi bene tusabe Katikkiro kuba ye Kabaka w'ebweru namunswa magulu nyondo kabeera kalema kansingo tuyambe tusabe Katikkiro kuba ye Kabaka w'ebweru mukama waffe Katikkiro tusaba otwogerereko ne mukama waffe asiime atuwa Olubiri nga bala tusasuza tebatusasuza nga bala tusasuza nga kubwerere batuwa kubwerere Abaganda ddala tusibukira ddala mu lwakintu tukube disiko bano abawoza mbu tusobola manye okujjuza cricket oval bajje balabe Olubiri kubanga Olubiri lulimu cricket oval nga 6 nga lujjudde lwa ndongo ya binyanya era tunaasiima ng'okusaba kwaffe kuyiseemu bulungi awangale akalima kansiiro era tukubiriza bwenna abalina amaduuka ekyengera wansi awo bwe muba muvaawo ekiro muveewo ng'ebintu mubijjemu mu madaala nga mubitadde wansi omusajja ajja kukuba beeki agenda ayugumye gundi ayugumye minzaani zitire emmere y'embizi evayo wansi kubanga waliwo edduuka lya hoogaawo amaduuka n'olw'ensonga eyo tubagamba nti nno amaduuka muleke nga ebintu mubijjemu biri wansi abantu basinga bakola concert oba ebivulu ng'ebyo balina ekintu ne bagala tugenda kukola charity after mwe mugenda kukolera charity tugambe Lwasa ng'omugagga eyaggwamu wewammwe abakola charity abasinga si bonna ne abasinga babeera balimba bakikozesa nga marketing tool tukwata ne tugamba nti mu show yaffe tutaddemu empaka z'aba DJ ba DJ ne tugenda ne tubasakira ne tubawa equipment gwe bakozesa nga ba DJinga mpulira ndowooza nti wali charity esinga eyo Lwasa waawa Lwasa akulimba tetumanyi Lwasa waffe mugagga abamenyera bwerere mitwe Lwasa yeeyagala alivinga good life anko Lwasa tababonyabonya era Lwasa nekula omukaaga mbinyanya gyali tugenda kuba naye oba mugagga lwaki akaaba n'agamba ekizimbe kye bakitwala abaalimba akabemu oba olwobeera otambulidde nnyo mmotoka n'ogala naye lwaki sirinyamu ku booda nedamubeera tebagambe mbuno mulimu mumuduulira ani enna Lwasa kati gwe twalitidde gwe twalitidde naye yakimanyi nejali mu abaana bategeera nnyo balimba olw'ensonga eyo we didn't come to do what to sit tetwajja kubeererawo ddala mirembe gyonna twajja kukolako kyetukozeeko tuveewo n'abaana abalaba tumentalinze gye bali bajja era abasinga tutambula nabo babalaba kati ekirungi nti ffe ekika ky'abapromota kye tuli kika ky'abategesi abeetegeka nga ffe tutegeka ffe kubanga tolabangako ku bbalamu ng'ategese bbalamu walawe ku abitekisi ng'ali ku kipande nti mujje mulabe abitekisi walawe ku balunywa ng'agende mujje mulabe ku balunywa kati that is how different we are ate wakibanga omuntu nga otegeka kufuna abantu kitegeeza nti nno lwaki ntegeka omulala ate nga nange nsobola okwetegeka nenfuna abantu molova ng'oyagala nakuntuma ngende ntegeka ate omuntu omulala ng'aleeta abantu batono ateeta abantu batono kakati nze kanetegeke nfune bangi nga ntuukidde mu budde nga sijjeeko simu sinoonyeza muntu kumpa drop nga simulaba kuba bibyo bibeera mu bategesi abategesi bano abayimbi baffe wano mu Uganda balina that challenge omala omuwa bulungi sente zo n'azirya naye okumunoonya kadropu kano yo bannange nze ngenda kubeerayo ne kabula paka sholo gwa nakulaga nti ali bize kakati bwe kibanga ffe tusobola okukola ebyo byonna nga tubyekoledde nga situnago maze kukubira simu just twebaza